Believe you don't number while in a two. You are going to move a couple of Paris of one magazine. Move a car, move a man. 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 Move a What did you say? Mzee basa na chesta tegera ntino olabika omukyalo ono yo omwagala nnyo mbeera ntino kati wetuogerera onako olwaero yakusigalamu adadia
yakusigala nkwaka yeyo gwoli naye amulabye njagala mutegeze zine ensawo za enjira gwa abadde nazo zine ensawo zine ensawo za mwana gwe ensawo za naye abadde nazo kakati tu mugenda kola yakabaga akabadinganya akabaga kacha ngatwe kulisa mpozo kwe kulisa bayaye kwe kulisa bayaye ngamwe tutiate akati abaduse uli atuteri kuluno mwavudde kuchoga manti katika tudde katu banange twavudde kuchi nemanna itemu nemera ko dum umalu dawani kati omukazi gwenze nayo kuchakala mumudusiza atuddeeri atuddeeri mwavudde kuchoga manti kati ensonga kamuddingane nemundeke ninja tubuza obuza kati kibaji yatagisawo kushite okuteso okukubiri muyinzo kubanga kati ateka kadi obukuwa okuteso okukubiri gwe okuyingira bonde ati mune twamanyira because ne wali omujje wabu wabusubiza anti no muli muli agala no oluberera oluberera terwatu kane mwaukana era bwe kito giri kati kati muli muli babiri kati muntu leke nawe biddako ne abana bali tebamusima abana ogenda bakolera kya abana bo abana bamusima bayi naye abana kyabatabula endo zo bakakanya obwenzi wabukomeza sinabukomya bobo yogerako mwe omwagala nnyo kuba abantu kati walabe kwagala kunkuba sinabukomya era mugwe kumi ngenda kuwasa ogenda wasa enjo oba mulala omulala lwaki lwaki abakyala wabafuula kyakuzanyirako nti nno okyusa ono okyusa olyo ddeeribo we weefuula ekyokuzanyirako naffe tukikola bwetutyo omwana omuto omulungi waato wakuwulira ng'oyogera ebintu ebyo teyennyamira ate nga mwakadeŋŋanatafumbirwa abasajja abaliwo obwetyo bwe tufaanana nedala b'ennaku zino naye bagambe omutindo gwammwe gwakibogwe kibogwe gutya twaliza muli naawe muli bakibogwe lwasa toyinza kuba nti nowo abakazi batulwanira okutufumbibwa gwoza tuli gwa kiwogwe kiwogwe gutya oli mwami muzadde naye wandyagadde okuba nti ne baleka bakwateko era nze ndi wandyagadde ne abawala bo nabo bayisibwe nga woyisa abakyalakulabirako nina abaana bakulu nina abaana nga yes naye abaana lwenasemba okujjawo bagaano olabika mumawulire naye gwe buli olaba kamera n'okkiriza lwaki kati gw'osobola okubeerawo nga tonkutte ng'oli wano nga nange wendi kyekyo mwafuuka bizibu mwanzola tubaagala nnyo nzi saala mawulire nina ssente zange n'emirembe gyange naye negyenziira wobula kati ndi wano wandabye dda oyingiddewo kakati yakusonyie n'ebyakatambi ebyafuluma oba yagamba tugenderaawo ebyakatambi nsabimanya sabimanya kayagenda kudda mumaka oba kuba abaana baali bamugoba mumaka ajyali era tuva waka kati mumaka ebulenga lwaki mwawukanawe muddiŋŋana ani yaloga munne biveeko ebyo twayawukana tukubuuliddeko nti kino kitwatwawukanya kati oyo ye mutabaganya uyu mulemu wange si mutabaganya tuli awutu tusajuka bw'oba oyina ewalala womanye wanyuma okusinga wano bwe wati tubuli eno etugendeyo tunyumirwa bakadde ba enjo bo wabetondera ebirungi byewamwogerera ebigambo ebibi byewamwogerera biki nayogera kyekibi kyogere yali tafumba nga takufaako baŋŋambye muyigirize era kati kyendiko bye tuliko noyo omukyala kati gwagenda oyigiriza mukyala ofumba kyoyagala kyokola oli musajja mugagga naye ki ekikweyisa we bati nga abasajja we batyo gwe byo neintervie zokola teziriimu owulidde ndi mugagga era bwe nti bwenna okweyisa batugamba nti nebbaala ye masaka baagitwala ali egitwala abakubanja genda omugamba agikuwe kale ebbaala gyeryeko emmotoka gyewali eyasikibwa ya enjo yona gyemuddizaawo ebbura yasikibwa yasikibwawa kwayo yayina emmotoka gyeyayina naye gyewamuwa baagisika n'omuke yakuwa omukyala wali ku kaaya naye era emmotoka gyewamuwa baagisika aniina bamanerenda bomanyi babaawa abebebanyaze gwoli mulalu
Soko funa mauli ya matufu, onagaleta nja kudamu. Leto nja kuronde yuka sasiro, umunde iti. Siuliza kusasiro. Weto ndere nsi, ebiko lewe vina vyo jokola. Sina jinetona dineji, uambi kula ngende niti. Na yobu enzoli bukumia doku leta, umakago wa wasizamu, no leta mumu chalo. Kwa nani kwenye kwa kobu enzi. Onsanza na mukani kwenye kwa kwa wali muka video, nenda vechi wala ata. Kwa interview yo, mare mukazi wanga kome uwa no. Kwa mugobi yeo. Nse mugobi. Kwa tukoze woda, na abadatuwe mituwa dosi. Woda ya achi ase. Tusabia ice cream, mubichi, na yofuse chizimu. Ogeza kwa kudingana na emu kwa no. Gobi manyeri yo. Iye. Gobi manyeri. Oli manyeri wa so mukazi wa mwaka, lubaya kola checho. Kati goma nyigenda. Kamveo na ye.